Abwati mugwiza hanu oyo. Era wano wendi ni mu feeling. Nze naze ndi serious. Why for the praise of the Uganda? Overlove. Nabaga ndi mali livunga katogo kasirira we katokota. Aywa we. Jena bila zungulu zungulu zung zung zungururu. Seka we mere seka we mutiri. Seka we mutiri. Daga malevu gago. Seka we mere sebo gwe seka we mutiri. Tuje ka malevu go gatwaleri. Seka kigwe bagambo yuwa malevu. Temuze byamuzata bannange. Niira ne bwe kiba kityo. Muzata msajja wa Katonda talina malevu. Seka we mere bobango limpangise seka we mere kale kobere mugule oja chikakasa fetu jakulaga ko kale seka we mere sebo seka wo mutire seka we mere zawa marevu gago seka we mere onolira naba mulala simuzata wabula muzata bagamba towena olwokutano lwalero twabadde tusaba nnyo osalireko mu bakadde bafabe kibibi awo mu butambala. Abika abasando ba mu bulo be bandikulabye nga bakutwala emisinde. Ekyettaffaali wakwata mu mita bokisi y'amasannyalazi. Okulisonda nno kukyagenda maaso. Waliwo bye tulaba ku buli kusonda we kubeera ng'afanda omala. Naye oba baakawaayo ssente mmeka? Omala bwe yeefuula ayagala loodi mmeeya. Ate bwagira n'amugaana okuyingira awali okusonda ettoffaali. Bannange mukoye. Leka tetumala kukowa. Mukoye. Leka tetumala kukowa. Omugagga mutaasa kafeero weebale kukunga bantu. Ettoffaali lyatuuse likuyimbise luno si luto. Ettoffaali mulikooye. Leka tetumala kukowa. Ate abakyala. Leka. Abuka mugoye leka tetunaba kukowa usaba sanja leka tetunaba kukowa uganda nyafe cheto ebiza kukowa embera yeyo ya kusoso waza tafwali abantu bakunga bosula mu kubuyimba mpola mpola twale tulula nyewe bana wakanyisonga twale. Ensonga za bwerufu tebiringa bya UPC olalo otunu jalumiriza David Pulukolo okubba obukadde 10. If you are serious about corruption and it's not just talk, take me to court. From 2011 to 2015 March, you still talk? Shut up. Yeah, I'm at the gate here. The function is going on. Hey. Omuloodi neera ozze ku ttoffaali. Yes, Lord Mayor, how are you? Gwe wekka n'asonda. Leka nnaku w'ekibuga naye asondeko. Civil servants. Omala abuuza naye neye buli kusonda we kuba naye abaawo. Afande omala oswadde, olwaleero oswadde kubanga ozze oyogera ebigambo mu nnaku esatu ze tuzze nga tukyala ne Katikkiro, ng'otulaga nga w'oli omusanji waffe, nga w'oli omusanji wa Buganda, naye olwaleero afande omala oswadde nnyo. Omala aswala biki akolera ku woda yegwe kasibantu okwataganye na biki ebyo. This is a check for the tofali. Wait for him to come. No, let him check for that tofali. Katikkiro n'ogimusanza mu bulange ku KCC etemugenda kuyingira nti line tofali lyempaddeyo olwaleero nga nnyimiridde wano mukasana ne kanzigwerako. Okuyimirira bwe kubanga kwe kuwe tofali kitegeeza abawaddeyo bangi. Mu bufunze nnyimiridde okumala essaawa nnya emikolo gye gimaze. Ettaffaali eryo lyempadde ddene nnyo era mu bulamu lyange nja kulyenyumirizaamu nnyo. Olabye okukoma ku muggalo munnange nnaku lwali eri munda n'abantu beeyagala n'ettoffaali bawadde. Ebimuli by'Omuloodi mwe babadde batudde. Shame upon you. Olaba okunyooma pulezidenti yakugamba weetonde. Ebintu bigwe oddeyo mu office naye wagana. Naye n'ekifo kya Lord Mayor okujja wano ndisivinge Katikkiro. President Museveni kikwasa ensaalwa. Ensaalwa ki? Oli ye president oba oyagala oba toyagala. President Museveni lekera we futua, lekera we fitina, lekera we mpiga. Jona bila zungulu.
Zungulu.